Dorotia, omwaka gwali gwa 2022 nga tuvudde ku mambo bado 2022 na katandika mawulire olwo mwaka gumu nga mazeemu ebiri tuli ku yali hoteli kwetoli ya wali swimming pool ya mambo bado we yali neyo era oluyimba olwo ndujukira bulungi ndoza Sabrina's Pub nga Dorotia wali oyo tanafuna mukyala gwe bayita Daniela Atim ali Minnesota America saawa eno Dorotia nga kamiri anoonya bwamuleka afunono nangamba oli gwe nafunya ali wali ni Dorotia ngali wano Dorotia ntumusibula mbitiba mu bulungi mu magezi naddayo wawe Belgium no mwana we Aira Mayanja esaawa eno ndozaweze myaka abiri mukyala yakula mu mukyala mulamba kati so nifuna Daniela lero yimbolo ya kuba mukyala we eyasoka omuzungu omubiriji olwaliro ya concert ye Lugogo cricket oval. I'm Josephat Sseguya, celebrated Friday tuyina omugenyi waffe wano mu Lugambo sebu senior promoter ebyo yonna byogera Chameleon nze Chameleon mumanyiiko ebintu bina ebyenjawulo ekisooka yamanya amateeka mu gavumenti ye Rwanda ekyo nkimanyi ekyokubiri yayimbirako koni ekyokusatu enkuba yali agenda kuswaala enkuba nejja nemutaasa ekyotegeezaki anti Chameleon aba kukola kolo nga 10 febu uliriza yali agenda kufuna abantu munana dwachi anti sitwa okuswala afa kati eche chajja chajanga mirako chovula wali mabega yimbe nyimba nezigana okutambula nezigana niyo manyo liyimbo lwatunda kwerwava bamalamu kubira Tanzania yali kopita ne munona alimba bambu ko balimba bakabasaja kamere kamere ndi technology what are you bayuda ankumi biri mwenda bayuda mulala no bayuda naye yali aganyo situka bwayaganyo bayuda bankubye ne situka ate chaleta bayuda chava ku kigambo nga ono omubanda wa kabaka ne bebe nga begase bobby nga balwanyisa kana akasajja na gamba kasajja lyabende mbirizi mbiri mugoge wefula bosi nga ne nyumbo sulamu ya mukazi ne kabagamba babebe kulu babobi wa ababobirani bakoyi ababobirani ategeza bebe kulu kufuntula myaka 12 mwesa tujoze na ye chiri amateka gero ando tegezizaji anti Kagame president we Rwanda yayita abayimbi abensesatu zinaizafi kwaliko Mr. Nice nga wamanyi Red Sun nga wamanyi Chameleon nga wamanyi waliwo ne wanchekecha ne ono musajja chikola cho Mr. we Tanzania chikola cho chikola mu buddobo boyogera kozi kugamba kale byenkunyumiza kagamba asasulira abantu nazizi Mr. Nice Red Sun kozi kugamba ne mulesi kakati bebali wa mubuddo abayita e Rwanda so ya VIP alikuwa mahoro stadium hotel continental sande ngeri kwa mahoro Chameleon yafuna omulimo agenda e Sweden agenda okutonya kwa ya port ya Uganda sawa nyaza achiro nga Kagame yateka weteka nga kubochi kobeche bidongo bino kukoma sawa mukaga agenda okutuuka e Rwanda nga ziri sawa mukaga nedda chikana mutano Kagame alimu shwa tudde bwati kakati okuva kwa ya port Entebbe okugenda paka ku Kanombe stadium ya Rwanda presidential jet ya muno na ayimbire Kagame ngalemedde mu show bwatuke Rwanda state house ya muno na convoy paka ku hotel continental yatuka mukaga na mutano bekatuka kayimirira kati Kagamba by the nsonyo kavuma akasajja kange Mr. President I'm so sorry chitufu niyo okaka senti onsonyiye nkodesezze nyonyi za mirundi mingi okutukako nsabo yimirire onkwate ko mungalo Kagamba buya yimuka bwati Chameleon yabuka mu bwengo na Kagamba chipe yabunduka mujye ko emitwale eji eja dola awunenta Chameleon kakati yabadage na kuswala Lugogo enkuba nebijjawo kati agenda kujuza tena wagenda kuteka bantu
omugano gwazadde nkubuli anti kwega bachafuna hype anti bachayi ezakagwa mu nsi yonna ezakagwa yaka million ya mukaga gendo kigendere gwe limna maule kinonyereza kitufu azimanyi bulungi nabagwa ku stage ino echo chiri kulikodi katika million ya mulabo okufaso okuswala afa sita abana atiro kugwa bwati nalalira mu bwengo nakamba bamukubesa sejetiri na agirani senti yake zake teto gaina mmaza zeto ne senti ya sini ya promoter echi yenje wanji general general wali gatako anti kati sini ya general Chiyenja alikala moja kati general Chiyenja ali mu Kampala general Salim Sali ya kuweri nyeri yaman omukuru nono ekimulesezza promoter yatandika ebibiina bingi nnyo musajja ina etafali lyotamanyi mu music industry naye nga esaawa eno yatandise okolagana n'aba UPRS okusoloza ssente nobebbaala saluuni basi takisi kokuba oluyimba lw'abayimbi ng'okuŋŋanyiza abantu n'olufunamu ekintu kye baawakanyiza ennyo abantu ndiga mukulu ono kasooka atunnyonnyoli bwagenda kikola nga lusozi lwennyini katusooka okay twatandise dda tubale tuwumudde mu buwumuzi atulaba Josephat Sseguya tulina omugenyi waffe wano Tonny Ssempijja yatandika ebibiina bingi ampuneti n'atandika alina standby promoters naye kaakati akanyamberege kali fuda kamuta akanyamberege akaliwo kadem akanyamberege omuntu afuna atya mu kitone kye bagita intellectual property abazungu atayagala kifunamu atya ekisooka omuyimbi wa Uganda nawe kimanyi Sseguya abadde afunira mu kuyimba ku stage kwokka ne balanga ab'emiti yana ab'ebukuya ab'ekajjesanda ate ab'emubende ajja ate kati kalangala ne bawunzika nga bafunye n'obubenje kubanga baagala okukola obusho bungi bagattirize naye ensi endala ezaakulaakulana olwoki bayita copyright law copyright kitegeeza intellectual property obwannannyini ku buyiiye kakati kozesa ekyange ofunemu nange obeeko kunziriza mu mutima mulungi kubanga Sseguya okimanyi bulungi ebivvulu babitaddeko emisolo abayimbi babataddeko omusolo kakati ow'ebbaala tasobola kutunda bbiya we nga tewali kadansi bw'okuba mu kadansi n'olaba ekyana ekyo kibulaka byute ng'okigamba mazima wampangula era ondi ku mutima w'ekyakalira kati ekyo kibebbi bw'okiwaana nakyo kiddamu amagi gamba mpayo kirabwezi mpayo bereezi katasikalaiti kubanga awulidde ka myuziki tetwagala kukaka ku mpaka bw'oba olaba nti ofunamu mu mulimu gwo baako kwoteeka mu nsawo ya UPRS y'abayimbi kakati kitegedde kitongole ekyo nno kiruddewo nga kisolooza ssente ezo naye ng'abantu bawakana nti omuyimbi waliwo omukulu yabuuzizza ekibuuzo kino tulage omuntu eyagambye Dennis tulage ku muntu eyabuuzizza bwe ndawunlodinga music omuyimbi mba mumusasudde kati ate gwe mmanja kiggo wa UPRS tulage omuntu nawulirayo kumbwa abayimbi bano ku YouTube babeera n'accounts zaabwe nti bw'oba ogenze n'okoona mu luyimba lwe kadata ako ke bakola ki ke batemako si we kiri olwedde omuyimbi mba mmusasudde we mba mmukubye mu bbaala yange ng'ayimba tandikirawo ekibuuzo ky'omuntu okiwulidde ebintu byonna bigenda kuterera Sir Robert Shua tuyinza okubanga wakalinnya n'olwengeja Uganda tuli mu nsi ya ekulaakulana tugenda kufuna app nga ne bw'oba oli Karamoja ne bw'oba oli Koboko ne bw'oba oli Kembogo n'okuba oluyimba lw'omuntu otomatikale nga bategeera nti ono alukubye emirundi esatu kamiliyoni afunye sente bweziti UPRS efunyeko bweziti standby efunyeko bweziti oba nga biri ku simu nga biri ensi yonna yakyuka oba ekyo kyoyogera kitegeka digito tekyaliko lugambo oba kyoyogerako otegeeza TV oba radio nga yeekubye naye kakati omuntu w'ebbaala gw'onoomanya otya nti ow'ebbaala akubye oluyimba lwaziiza aziyoni ebbaala bweti owa saluuni bweti ne mu takisi bweti kakati kankonyumize oyo atamanyi nti amanyi era oyo atamanyi asaba mumuyigirize fena mbulamu bw'ensi eno tukimanyi nti haaji ne hajati bazaala abaana nga balina okusaala eswala ttaano lwaki ono omusiraamu ajja ayaziina abajjukizi bamuyitaani okubeera ng'ayaziina nti olina okusaala kitegeeza aba alina okujjukiza nti essaawa esaala etuuse Coca-Cola oba MTN basinga okuba ne bakasitoma abangi lwaki bateeka billboard ku kkubo kujjukiza abantu naffe tulina okujjukiza abantu
chiwe yambi sasi cha jajawo walu ya chiteka musendo chili kodinga na chikolera video na akolera bulikando chitegera kakati wobo chitegede tukusaba nga weyambisa music ono mu business yo kinalenja uka namne UPR sikyali echi emiwendo je basala je jali emizibu kati soko koma ya mani kati oli ayina kasaluni ke kali yao nga bomanyi onako akola ku bantu basatu asibi okasaze enviri 15 ngo mu kitundu agenda sasura sente meka ebyo byonna byoyogera nze mwenyini nze singo birwanirira nti tojja kusanga musajja asalaka by the way eteeka liragira bwoba oyina kompyuta ngoyoza muziki w'abantu babiyole buyozi n'ebyuma babitwale paka ku UPRS fene tusaba aba UPRS temuyola bantu bano mubaleke mirimu gyabwe neka babawe layisinsi wakiri omwaka tatuleye emitwalo obe na obe esatu obe ebiri akabala kasondekerwaka awone n'obugundi kati saluuni teyina njawulo n'oli ali mu kiwuunya atunda amalwa kubanga amalwa tegasobola kutambula ng'obuseke obwo tebuliiko dansi ekitooke kifansalira nyongeramu awo kirigolomolo kati bw'osanyuka naffe tuweyo mu nsawo ya UPRS kati nze ekinnuma yamani gw'omu ku ba UPRS nze omucoordinator national coordinator omukwanaganya w'abamabaala UPRS gavumenti ekinnuma tonyonyola sente muntu gomanyi abatulaba kati bati saluuni bati abamalwa aboyogedde bonna bali abo balaba bagenda kusasula naye ate gwe tonyonyola nti sente weziti kati afunamu ki ebya sente twayise national culture forum twayise UNCC twayise UMA twayise UPRS baddemu ba regulating baddemu ba regulating kubanga siteeka basobola okulegulatinga nti saluuni bwe beetandikirwako etasulengayo bwe ziti kiwuunya malwa asasuleyo bwe ziti nina akakiosiki nsasuleyo bwe ziti nina ka woteri nene nsasuleyo bwe ziti nze ndi big zone ira bamba simanyi kwemuleeza pe boys tusasuleyo bwe ziti nze ndi governor jeno tusasuleyo bwe ziti tukyali twende kubanga wakalinya nolengeza tulage ku muntu waliwo yabuziza era nti nze nembeera ku TV ndaba TV yange ndi wano ku kubo abantu bakungayira tulage omuntu oyo yabuze kyo TV yo gitadde wali wakawo kaso making a sure dogina kubera ku TV wakawo tuzi kyo tukwagaza naye gwegeza oteke TV ku mulimo ku mulimo gitadde wo oyo chairman okulaba mauli okuba kusasula sente omulimu mbana maso okulaba ku mawulire gaye nga ndi ku mulimu gwange mbani okusasula sente ne bannaye Ssempijja wabadde mu lukiiko ng'osomesa abantu abo oli gaye nti ali ku mulimu gwe alaba TV kataliiko fu asasula atya really omanyi kibayita okubuzaabuza oba ekigumaaza ng'ente eri ku kyoto n'olowooza nti eseesaamu kumbesa tebakulimba abantu abo bonna bakimuta sobola kusiiba ku TV obudde ne buziba TV ajijjako nateekamu ka flash ne kakona dansi bannange ekitooke kifantani tewakana byekugamba ze nkola risaachi ndi ku gulawundi ndijja n'okiyenje tewali pulogulaamu yadde ku TV yadde ku radio that's why nebaza Bukedde TV Bukedde TV okuva mu mwaka ejesasula niri siti za ye zirina bulungi mu UPRS kubanga promoting abayimbi bawane kuba abayimbi bawane naye kai kantu buze ne TV endala zisasule omuyimbi abantu babuza yaman omuyimbi omuntu kati omuyimbi akwata omuntu akwata sene asasula omuyimbi mu kifo atero omuyimbi gate no omuntu ayagala nyo omuyimbi we era na wacha asasula ato okulaba omuyimbi gwa wagira buli kaseera andi kakati bobo wagira omuyimbi oyo tukiita friends of music mikwano ja music mikwano ja abayimbi ebyaddala bw'okozesa music mu maika ewakawo tewali buzibu naye gwe bw'oteekawo music akuyitire bakasitoma abo nti bw'oteekawo music ababbiya nga bagula bw'oteekawo music nga batasudde mu baasi bagenda beeyagala nga balaba bw'oteekawo music wali mu kalioki wakalioki asasula abamayiminga ennyimba z'abantu bamayiminga hiiti zokka zitali hiiti tebazikuba kakati bwe mba nkusasudde ojje mu kalioki omayiminga olimba lwa misa kisemakula owakalioki omwaka tasula y'emitwalo etaano omayiminga ennyimba z'omukulu okusinga okugoba mu bizinesi atakitegedde ne ba DJ basasula DJ akuba okuva ku ssaawa emu paka ssaawa ssatu ng'ali ku Pep Boys ssaawa ssatu paka ku mukaaga ng'ali ku Labamba basasula mukaaga
Sha, chokamba kubira bwerere. Adamu Kariyoki nenzira wali gaina mbiri bwe yayimbanga de Juliana eza hit with Houston. Eranga basasula. Andi chiri bwechiti. UPRC na contract na mawanga malonga sololeza. Ngana mawanga malabika sololeza Uganda. Kwa kamiru ni afuna sente Tanzania. Sokole, afuna sente Randa ni afuna sente. Anti kati sokole kengu chokulabia. Yeah, kati ngankupe nyimba ze Nigeria wano. Hey. Davido. Hey. Ngamu nsasulela. Anti Nigeria. Inenda gano ne UPRC. Ejikirizo jisololeza. Ngana ba, Nigeria. Kamiru ni afuna yose. Na mimba Uganda bafuna yose. Chufula wa. Edikendo tafuna sente mu Uganda okusinga ebweru basoroda realities feche tugamba ndituwaga laba ntuwabenga bamanyi bale ayitwe omubuza ayabuzize ekibuza awo Dennis tulaga omuntu yabuza akabuzo kasembeyo ya yolu yimbe wakao nabantu bone mudigida sina luzibu na yajja yolu yimbo fulumyo muzindalo oli ajja awulire atandiko kusasula kunya bio olwaka yimba ako UPRC yingira ku. Kaso kunganya abantu. Nabe mbaga bagira kusasula ngendongo. Okunganya nente kawo muzindalo gwangawo wabweru mulujja. Abantu ne bajja ne bazinaza munganya sasula sebo sempi. Boba to sasuza sente. Etu ina buzibu. Na yegwe bw'okunganya emizindalo n'obagamba mu mpeyo siringi 333 which means n'obanga okyobaguza kulwa music. Tuyingira no. Yeah man, tuve wano. Sawa mukama Katoinda bankumire nze Tpnny Ssempijja senior promoter tugenda baffe fetta kasango okuba omuziki tukoya abayimbi okabira salimu sale tukaba abayimbi okuluwala nga twali kibajjanjaba tukoya abayimbi nga tebaina urasula ivulinira gwo mulwadde naye biwamu tugenda bitu kakubanga UPRS yekwasaganya then nakusomesa bana Uganda stand by promoter azine UPRS twali sente wa ivulinira gwo Tpnny Ssempijja kubanga muinze nokunganyizize nitsatuka.